Professions. Professions. Emirimu. Emirimu. Hello everyone and welcome to my videos. And today we are going to look at professions. Emirimu. But if you're new to this channel, this is your channel of learning English and Luganda with Kamlegia Ben. So let's start. What is a profession? What is a profession? A profession is work one does to get paid. A profession is work one does to get paid. Omulimu kye kintu omuntu ky'akola okufunamu ssente. Omulimu kye kintu omuntu ky'akola okufunamu ssente. Please note, profession is omulimu. Profession is omulimu. So let's start. Today we are going to look at some common professions. Tugenda kulaba emirimu egy'enkizo. Common professions. Emirimu egy'enkizo. So let's start. Doctor. Doctor. Omusawo. Omusawo. The doctor is in the hospital. The doctor is in the hospital. Omusawo ali mu ddwaliro. Omusawo ali mu ddwaliro. Farmer. Farmer. Omulimi. Omulimi. Hope you can note the differences between plural and singular. When referring to singular, we use O, but when referring to plural, we use A or A. For the reference, refer to previous videos. Okay. The farmer is in the garden. The farmer is in the garden. Omulimi ali mu nnimiro. Omulimi ali mu nnimiro. Teacher. Teacher. Omusomesa. Omusomesa. The teacher is teaching students. The teacher is teaching students. Omusomesa ali mu kusomesa abayizi. Omusomesa ali mu kusomesa abayizi. Judge. Judge. Omulamuzi. Omulamuzi. Member of Parliament. Member of Parliament. Omubaka. Omubaka. Plural. Ababaka. Ababaka. Student. Student. Omuyizi. Omuyizi. Salesperson. Salesperson. Kitunzi. Kitunzi. Pilot. Pilot. Omuvuzi w'ennyonyi. Omuvuzi w'ennyonyi. Kato is a pilot. Kato is a pilot. Kato muvuzi wa nnyonyi. Kato muvuzi wa nnyonyi. Driver. Driver. Omuvuzi w'emmotoka. Omuvuzi
w'emmotoka. Plural, drivers are abavuzi b'emmotoka. Abavuzi b'emmotoka. Musician. Musician. Omuyimbi. Omuyimbi. Ida is a good musician. Ida is a good musician. Ida muyimbi mulungi. Ida muyimbi mulungi. Builder. Builder. Omuzimbi. Omuzimbi. Plural, builders are abazimbi. Builders, abazimbi. Dentist. Dentist. Omusawo w'amannyo. Omusawo w'amannyo. Ben is a good dentist. Ben is a good dentist. Ben musawo w'amannyo mulungi. Ben musawo w'amannyo mulungi. Thanks very much for watching, and we shall continue on in the next video. Subscribe, like, and share. Meet up. Mweraba.